chadachi katikilo Charles Peter Mayiga bamufulumiza ebigambo bisobye njalo kusoko kujukiza abaganda mwena ngoma nyoli muganda toli muganda manya na bagambye kati nachusiza buli muntu yenna akola ebikolobero bitagenda ku mbulombolombo nanano bya buganda oyabira muganda manya so si muganda lwaki abaganda tuba nemizi tuli betuwaze ate tetulemera ko nnyo ngabala nyongera kubajukiza mu njega ebyenfuna eri mu Uganda n'okufera abasajja abantu ekiikamu netulooza nti bannaffe bibakola emirimu gyonna egikolebwa bannayuganda nga sawudde mu gyonna gitwaliddwa wetwogerera essaawa zino ne mmwanyi abadde esigana ne bagitutte abasajja baakola akatiba kaabwe ne bakatereeza bulungi nnyo nga balibakalina okukatereeza nyongera okutegeeza abaganda mwena n'obwakabaka buganda n'abaganda mwena balagira abajja basaba na bannaava nti kampuni gyebayita emmwanyi terimba kampuni ya Mayiga buswa ne bannesosi ya bwakabaka buganda ne ssaabasajja kabaka nedda erina ba board of governors nga Mayiga wadde muyinza okuba temulabako naye ng'ali muli atudde yeesirikidde nga y'omu ku batunda emmwanyi ezo era nga gye buvuddeko nabagaba bamuwanye layisinsi ng'amaze okufuula amaze okukola emirimu gyabwe gyonna gye baali omwagazi okukola n'afuuka fule agent wa Museveni okuba nti ye kati agent asobola okubakolera mu Buganda nga bw'atunda emmwanyi mwena mukimanyi nti kibayita kampuni kibeerako abakulembeze bonna okuva ku CEO ba board of directors ne ba shareholders ndi wano bategeeza nti Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri talina bwannannyini wadde omugabo mu kampuni gye bayita mmwanyi terimba kampuni ya Mayiga ne bw'ogenda kugola Moses oba n'ogenda mu company register wa company registry kampuni ekitongole kirigisita nga makampuni genda basobola okukuwa information ekwata ku kitongole ekyo ne bannyini kyo ojja kulaba nti Ssaabasajja Kabaka ne ba shareholders taliiko bano bakozesa linnya lya Buganda na linnya lya Ssaabasajja Kabaka okufera n'okubbirako abana Uganda nga bakozesa linnya Ssaabasajja Kabaka ne Buganda uzamu kitegedde bulungi nnyo njagaddo kikati tozosigira kiddamu omuganda yenna ali tebakufera nti kampuni y'emmwanyi terimba ya Buganda era ya Ssaabasajja Kabaka nedda ya Mayiga ne banne ne bw'ogenda mu kitongole ekiwandiisa amakampuni mu Uganda bajja kuwa bannannyini kampuni ba shareholders Ssaabasajja Kabaka talina muwadde omugabo omulema wadde omugabo omusiwuufu wadde famire kampuni ya Mayiga ne banne so ekinjagaddo soko kukola clarification esembayo gye saagala muddemu mwebuuze nti kampuni yaani out of door wano wenjagala mumpitire wasaanya kalo Charles Peter Mayiga n'akabinja kakafutubadde Mmengo akajja okusaanya Obuganda njira mumpitire ne David Wasajja so West David Wasajja ne mukyala we gwe bayita Marion Nanja musoke mukyame kuwano na mwemba we byammwe nazzi kuno Obuganda bwabanga n'emikolo ejijjukira ebyafaayo byajyo era ebyafaayo bino byankizo nnyo naye mwetwogera olwaleero abantu bangi beerimbise mu Buganda n'okukozesa Obuganda okufuna ebaagala David Wasajja Apuli omusajja asibuka ettoolo eyeefuutika mu Buganda nga envunza bwe yeefuutika mu kigere ky'omuntu nga tategedde n'etandika omumulya n'etuuka omwaluliramu obugina n'esaasaanya envunza bw'atyo naye bw'ali naye yatuuka nga wasa omukyala gwe bayita Mario Nanja mukyala ono muwala w'omugenzi Nsubuga Bakireke wabireke musajja omunyarwanda atonnye emmooli asibuka bitundu by'essaza ly'e Masaka oba ery'e Buddo wabula wetwogerera essaawa zino wasanya kalo Charles Peter Mayiga n'akabinja kakabanyolanda batudde Mmengo baasalawo okuggyawo emikolo gyonna egyali egy'okujjukira Ssekabaka Muteesa ne batya bwe baalumbanga olubiri ng'akyali mu musajja wattu ne basalawo bageze ennaku zino beeyisanga owakagatta akamu batandise n'okukola emikolo egitamanyikiddwako ani agiyise wetwogerera olwaleero kino kye bakoze kimenya mateeka kubanga mu buwangwa bwaffe bwa Uganda nti omukyala yenna nga si wali olulangira nga mufumbi bufumbi
totekeddwa kweyingiza mu nsonga zikwatagana na buli olulangira naddala ku famire ya Ssekabaka Muteesa. Wetwogerera bino, omukyalo ono ng'akozesebwa gavumenti ya Museveni ne bba wa David Wasajja. Beyisizza ne bayisa ekiwandiiko ekiyita abantu okubeerawo mu kujaguza emyaka 10 bweddu egya Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa. Nga baagambye bwe bati kuba ine ebbaluwa yabadde kiro kitwala omunaku so si nti ya Buganda. Mu kusookera ddala, Obwakabaka bwa Buganda ne famire yennyini enfuzi gye tuyita Royal Family ya Buganda erina ebbaluwa oba erina empapula ezirimu obubonero obulaga nti luliyo lulangira era Bwakabaka bwa Buganda. Wabula ebbaluwa gye bakozesa ku luno eno kiro kitwala omunaku, njagala ogitunde bulungi nnyo ondabiremu oba eno ebbaluwa si kiro kitwala omunaku nga bw'efaanana. Eyo kira bulungi nnyo, eyo kiro kitwala omunaku. Munnange omuzaala Marioni, mukyala wa Wasajja, njagala kutegeeza bwe bakuwaana okudduka toyita wopangisa. Musajja wondooza kukozesa ensobi, guno ojja kuwola mpamwera mannyo. Lwaki? Mu bantu bonna abateekeddwa okutegeka okusabira Ssekabaka Muteesa, tolina wadde okulingiza wadde ku lujjo oluyingira gate nedda. Oli olulangira nga lukulembeddwamu either Ssaabasajja Kabaka ye kennyini oba oyo gw'abaasigidde amukolera emikolo gino yalina ogikola so singa ggwe olw'okuba nti munoonya mawulire. Lwadde terubusa omuzaana Marioni ku biragiro bya bbaawe David Wasajja ne bateekayo okusabako baagambye bati nti 100th anniversary 19th November 1924 up to 19th November 2024 ne bagamba bwe bati ndi Ssekabaka Edward Muteesa owookubiri. Muwulire bulungi, Ssekabaka Muteesa owookubiri okuyita oba no Ssekabaka Muteesa owookubiri ne bagamba bwe bati okutya ensonyi obuzira ekitiibwa. Wana wagwa sile bateka uruzungu nti your spirit of courage and sacrifice will never be forgotten. Uli abulungi nyo your spirit nti omoyo ogwo buzira n'okwewaayo tekuliyera bila ne bagamba wano webati abenju ya Ssekabaka Edward Muteesa owookubiri basaba okubeeyungako okusabira omwagala waffe. Ulira kati omuzaana Marion ne bbaawo Wasajja Ssalonga Mulengejja kansooke mbategeeze ekisookera ddala n'ebbaluwa kiro kitwala omunaku oli olulangira oba Obwakabaka bwa Buganda bulina ebbaluwa ezirimu obubonero oba bye tuyita ebyapa ebiraga oli olulangira n'Obwakabaka bwa Buganda. Kino mwakoze ppapula mu okuyita ku NASA nga temulina buyinza. Ate n'ekirala, empandiika n'ensengeka y'ebigambo n'ennyanjula ekyobola Obuganda ab'enju ya Ssekabaka Edward Muteesa owookubiri basaba okisanga mu Buganda, bw'okisanga Buganda basaba obeegatteko okusabira omwagalwa waffe. Kati maama eyawandiisa ebbaluwa nekiro kitwala omunaku oli olulangira oba omuntu yenna omusigire Ssaabasajja Kabaka gw'aba atumye okuwandiika ebbaluwa eno tasaba bantu kumwegattako wabula ayita oba akoowoola. Ssaabasajja Obwakabaka bwa Buganda tebusaba, buyita buyisi, buyita buyisi. Ompulidde bulungi nnyo gobogamba nti oyo enju ya Ssekabaka Muteesa esaba okubeeyungako. Ekintu kino kivunwa nti mulinga muyita abantu nga mulemeddwa, mulemeddwa mmwe nga abo olulangira ne musaba abantu babeeyungeko okubeeyungako. Byanjawulo okuyita n'okusaba
omuntu okusaba okusaba omuntu wako kikyamu bolulyo olulangiro bakabaka ayita buyisi wabula takusaba kino kyo kikyamu eyo mwakoze ensobi mukiwandiiko kino kimwawandiise ekitambiro kyemmisa kijja kulemberwa Ssaabasumba Paulo Ssemwogerere mu Lutikko e Lubaga ku lwokubiri ennaku z'omwezi 26 omwezi ogwa 11 omwaka 2024 ku ssaawa 8 ezaakawungeezi ebbaluwa neefundikira bw'etyo wabula ebbaluwa eno teriiko muntu ayita teriiko muntu ayita kubanga bw'owandiika ebbaluwa eno wabeerawo omuntu avunaanyizibwa eyaweereddwa obuyinza okuyita abantu ku lwa famire ey'olulyolulango oba ku lwa Ssaabasajja Kabaka kati wantu wali muntu yenna eno ebbaluwa kiro kitwala omunaku ene baruwa kiro kitwala omunaku bino ebintu omuzaana Marion Nanja ne Bao mukendeza akamanyiro akasumagize eyalira oba akamanyiro akakuumusa agula akamugwanya bwanatu kamukwa mugwanya nga yegalidde agenda kukola atya mukendeze okweyita kyemutali n'okutegeka emikolo egitali jamwe omuntu eyandibadde omugenyi omukulu ku mukolo guno ere yandibadde ayita abantu yandibadde eyasigala mu bigere bya Ssekabaka Muteesa ye Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owakubiri naye eno baluwa kiro kitwala omunaku gye mwawandiise kikyamu awo nvuddewo nawo mutegeddewo katugende ku nsonga endala mwenna Abaganda bali wano ebbanga liweze nga nze mbagamba ebigambo bingi nnyo ebikwatagana mu Bulange Mmengo na buli kimu n'ekibasomesa ne mukitegeera mutegedde bulungi baani abafuto badde Mmengo ebigendererwa byabwe biki na buli kimu ekigenda mu maaso wabula otwogerera essaawa zino bajajjaffe abataka abakulu b'ebika bali mu kutokomoka nga ebijanjaalo ebiri mu sizoni ey'enkuba bikocco bakutuka omukuumu ng'ekibakutusa abasinga obungi baganya okukolagana ne wasanya kalu Charles Peter Mayiga Ssalongo Mulengejja era ng'eyasembyeyo okwabulira obulamu bw'ensi eno omubuze jajjaffe akuli ekika ky'emmamba mubiriziikwa ensonga ezimu ezamusizza mujja zitegera kambaweeko emu ekisookera ddala y'omu ku bantu abadde baagaana enteekateeka n'ebikolwa bya Mayiga Emmengo omuli okufutiza bajajjaffe abataka b'abakabe ba Buganda omuli enkola ye n'ebikolwa byakoze mu Buganda saako n'amataka ga Buganda gatunda ogamalawo mu kaseera mpawe kaaga mujja kuwulira nti ettaka oba amataka agamu ag'ekika ky'emmamba yajja fono mubuze gabadde akuumye gatandise okutondibwa mu ngeri ekyo n'ensonga nti bamugyewo kati bagenda kukola boyo baagala era ndi wano bategeeza n'okubasomesa n'okubamanyisa ebikolwa byonna wasanya kalu Charles Pina banga bejakola bikyamu lwaki mu Buganda abataka bbuke nnyini nga batudde beesalirawo enkola zaabwe mu nkola ya kabano ey'okumanyiira na buli kimu kyefuutiikamu ng'akajonjo omwami ono atuuse ekiseera okuba nti kati ye Kabaka wa Buganda nga buli mukolo guno ogwandibadde kukolebwa Ssaabasajja Kabaka omwami ono yagukola gutya wetwogerera essaawa zino ababuze tulina mukaaga bajajjaffe abakulu b'ebika naawo bennyini ababaddira mbigire Mayiga abaddemu n'omukono omuwanvu ogw'okubakyusa otteekawo ababe bayagala babeerewo bakumukolera obuvuyo wabula nze mbagamba nti omwami ono bamukunkumula dda omukono kuddamula naye yagaanirawo nga bw'eri enkola y'abasajja bana ba Kabano bajajjaffe ababuze omukaaga njagala mwenna nga siwayiriza nti mukimanyi bulungi nnyo nti omu kwabo
abateekeddwa okwanjulira abataka bano era nga ye Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II Bukyanga Munula okuva mu ddungu e Namibia mwaka muna bakonduza enfunda ziringa 3 naye njagala ombuulireyo lunaku ki ndi wali olabyeko nga omu kwadidde ku bajjajjaffe ababuze abebika nga yanjuluddwa mu butongole Ssaabasajja Kabaka di kubabuze omukaaga bonna njagala ombuulire lunaku lumu bonna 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 angali babale buli abula ne basaako omusikaawe wasanya kawo Charles Peter Mayiga yayimirira mu bigere bya mukamaawe oba mu bigere bya Ssaabasajja Kabaka n'afuka Kabaka era ne bamwanjulira omutakoyo era n'omutakoyo tafuna budde oba tebamwanjulira wakumutwala Ssaabasajja Kabaka nga n'omboze kennyino n'asembyeyo akoze ekintu kyekimu banyama ne basebo mu Buganda omubuze oba jjajjaffe omutaka yenna bwabula ekika kituula ekyo abamasiga bonna singa jjajjaffe omubuze aba alesewo ekiraamo ekiraamo ekyo era bwe kifuluma kiyinza okusoma bennyini abamasiga okuli omu abagwe balonzemu okukisoma oba kiyinza okusoma olukiiko olukulu olw'abataka abebika abala kubanga abeerawo omukulu akiikirira abataka bonna mu nsonga ezimu naye ku babuze bonna omukaaga abaakabula twesanze nga wasanya kalu Charles Peter Mayiga yeefuutiise mu kuba nti atadde omukono mu kulonda okulonda abanaddira mu bigere ababuze abo bajjajjaffe n'atuuka n'okusoma ebiraamo bya bajjajjaffe ebyababuze ekintu ekitakkirizibwa mu bulombolombo bwa Buganda Mayiga mu katambi akamu kengende okuzannya gwe kennyini weekubye goolo oba weeyiye amanda muzabakadde enki embugo otya ngenda kazannya naye nga ndi wano otegeeza Baganda nti Mayiga tayina lukusa lusoma dame ly'omutaka yonna abaabuze tayina lukusa amenya obulombolombo n'ennono era n'emitenda gyonna giyisibwamu mu Buganda okulonda oba okuddira mu bigere by'omutaka yenna abaabuze ekyo kikyamu kati nzize mbalaga bulungi nnyo omusajja ono okuva ku ntandikwaye nakati wali essaawa zino ne mbaga nti omwami ono si musajja Muganda naye mu kufundikira omwaka guno ngenda kusaba buli Muganda yenna gy'oli nga toli Muganda mannya okole buli ekisoboka olabe ng'omusajja ono afutubadde mmengo ng'olina buli kimu ekyetaagisa obujulizi obuwandiike obuli mu bifaananyi oba obutabi butambula oba amaloboozi obuguzi oba obutunzi oba ekikolwa kyonna ekyobulabe kikoleddwa Mayiga ne kagulupu kakatudde mmengo obinsindikire mu kabokisi kange njala kufundikira n'omwami ono omwaka guno byonna ebiddako omwaka ogujja ng'omwami ono akyafutubadde mmengo abaganda temugisanga kubanga leediyo bwekubikira wattu togisamba mugere kubanga ye ebituukiriza obuvunaanyizibwa bwayo buli alina obujulizi bwonna njala kufundikira omwaka guno n'omwami ono kubanga si nze nzekka alina obujulizi abantu bamuyina akatengo muleete obujulizi obwo mu kkowe erimu nga ŋŋenda okubalaga omwami ono yabadde alaze omu ku bataka essaawa zino olumbe be lubala embiriizi yayogedde ebigambo bino wammanga bye njagala mutunulemu olwaleero katambi nga kaluddeyo nnyo njala muuliza katambi mwakawulidde nenze nabagamba buli katambi akafuluma nsooka katuulamu n'enkanalayizi nga buli muntu n'ategeera jjajjaffe omutaka Ndugwa olumbe lumubala embiriizi era wasanya agenzeeyo bye mugenda okuwulira njagala oli ekigambo ku kigambo olyoka otegeere nkunnyonnyole wulira akatambi kano
kati emyaka 10 bweddu ng'omutaka w'ekika ky'olugave Grace Ssemakula Ndugwa atawanyizibwa ekirwadde kya kookolo ekiraliikiriza bazzukulu be ebitagambika. Olweggulo lwaleero Katikkiro Charles Peter Mayiga ng'awerekeddwa ku minisita w'obuwangwa n'ennono Oweekitiibwa Dr. Anthony Wamala akigaliddeko omukulu w'ekika ky'olugave omutaka Grace Ssemakula Ndugwa mu maka ge Kibuye mu ggombolola ya Mutubyosa Tomakindi Kibuga okulaba embeera gy'alimu era aniriziddwa abakulu mu kika ky'olugave. Bwati agenze butereevu n'asisinkana omutaka Ndugwa abadde amulindiridde. Mu kwogera kwe Katikkiro Charles Peter Mayiga asaasidde omutaka Ndugwa olw'obukosefu kyokka n'amutendereza olw'omulimu gwe yakola mu nteekateeka y'okuzzaawo Obwakabaka. Tosobola butamwebaza olw'emirimu egyo gy'akoze okuzzaawo Obwakabaka okutumbula olulimi Oluganda n'okuba omu ku bantu abadde beebuuzibwako ensonga ababadde bazimanyi. Kale n'olwekyo wano okujjawo ekintu ekitandibwa ewuunyisiza nnyo ekyamazima nze nabadde nzija kumulabako. Kamala byonna era ategeezezza nti omutaka Grace Ndugwa y'omu ku bantu ab'enjawulo abamusomesa Obwakabaka bwa Buganda kye ki n'asaba bazzukulu be okumwebuuzangako ku nsonga z'Obwakabaka. Kubanga omutaka ono y'omu ku bantu abanjigiriza ebya Buganda. Kubanga omutaka ono bamu kubanjigiriza ebintu bya Buganda babiyigiriza mu kimugwira mu ki mukyalina kyemwagala. Waliwo Omuganda gwe bayigiriza ebintu bya Buganda, waliwo Omuganda gwe bayigiriza ebintu bya Buganda. Nze nali mbagambyeko nti nasomera wani, waliwo essomero banjigiriza, waliwo Omuganda gwe bayigiriza ebintu bya Buganda. Bakuzaala oli Muganda, n'okulanga oli Muganda ng'omanyi obulombolombo empisa n'ennono era ng'oli mujjumbize mu buli kimu. Ebisigadde tuyigira buyigizi ku bakitaffe ku bajjajjaffe. Era bw'obanga oyina omutwe ogukakata okukwata obulungi nazzikuno baakusiganga n'okusiga mu mbiri oba mu bigango n'ogenda n'okugukira ku mulimu. Kati ono mbagambye guno mwaka ngufundikira naye buli muntu ayina obujulizi obulaga obuguze obutunzi ebikolo biro yonna ebiri mu maloboozi mu biwandiiko bimpe mu kabokisi kange. Ngenda kuva ku musajja ono ku mwaka guno nga buli Muganda yenna ekisigadde kwesirawo kyoyina kukola. Mutegedde Omugave Ndugwa yamuyigiriza eby'Obuganda, abiyigirizaani Abaganda tebatuyigiriza bya Buganda. Tuzaliwa tuli Baganda ne tuyigira ku bajjajjaffe ku bakitaffe, bwe tuba twagala okuweereza ne tugenda mu mbiri ne tuyigira ku mulimu nga tukola. Mukitegedde kankabaddiremu kankabaddiremu saagala omanyinze muno butemuyinza okuba omwabulabaidida nenze nkola kyebayiita okuddamu okulambulula obutandulo mbutegeera bulungi nnyo. Ekika ky'olugave Grace Ssemakula Ndugwa atawanyizibwa ekirwadde kya kookolo ekiraliikiriza bazzukulu be ebitagambika. Olweggulo lwaleero Katikkiro Charles Peter Mayiga ng'awerekeddwa ku minisita w'obuwangwa n'ennono Oweekitiibwa Dr. Anthony Wamala akigaliddeko omukulu w'ekika ky'olugave omutaka Grace Ssemakula Ndugwa mu maka ge Kibuye mu ggombolola ya Mutubyosa Tomakindi Kibuga okulaba embeera gy'alimu era aniriziddwa abakulu mu kika ky'olugave. Bwati agenze butereevu n'asisinkana omutaka Ndugwa abadde amulindiridde. Mu kwogera kwe Katikkiro Charles Peter Mayiga asaasidde omutaka Ndugwa olw'obukosefu kyokka n'amutendereza olw'omulimu gwe yakola mu nteekateeka y'okuzzaawo Obwakabaka. Tetusobola butamwebaza olw'emirimu egyo gy'akoze okuzzaawo Obwakabaka okutumbula olulimi Oluganda n'okuba omu ku bantu abadde beebuuzibwako ensonga ababadde bazimanyi. Kale n'olwekyo
wano kujawo ekintu kitandibe ubunyisiza nnyo ekyamazima nze nabadde nzija kumulabako Kamalabyo onera ategeezezza nti Omutaka Grace Ndukwa y'omu ku bantu ab'enjawulo abamusomesa Obwakabaka bwa Buganda kye ki n'asaba bazzukulu be okumwebuuzangako ku nsonga z'Obwakabaka kubanga Omutaka ono y'omu ku bantu abanjigiriza ebya Buganda wangi era abamu balowooza nti mumanyi nnyo Oluganda maama video njikumi wano nduyita olunaku omwaka guweddeko oba video nyizo njikumi wano mudakika zizino baziri mmeka siri anaku video njikumi wano oba mwe wandikire muko video njikumi wano oba Banai muandika omukome video njikome wano ekome wano tugende tugende tunadda ku workshop video njikome wano oba Aisha nakishuye sagalo seke video njikome wano tuve ko video ekome wano tugende Ndio za video nebwe koma wano. Kale. Ekome wano sebo. Kisitu mavini agebo video ekome wano. Kankabazanyire mukawulire mujja mwenonyeza mweke nyine mukube emiggo kale kankabazanyire mukawulire bulungi nyo mu bigambo bye kati emyaka 10 bweddu ngomutaka w'ekika ky'Olugave Grace Ssemakulando gwa atawanyizibwa ekirwadde kya kookolo ekiraliikiriza bazzukulu be ebitagambika olwegulo lwaleero Katikkiro Charles Peter Mayiga ng'awerekeddwa ku minisita w'obuwangwa n'ennono Oweekitiibwa Dr. Anthony Wamala akigaliddeko omukulu w'ekika ky'Olugave Omutaka Grace Ssemakulando gwa mu maka ge Kibuye mu ggombolola ya Mutuba esatu Makindye Kibuga okulaba embeera gy'alimu era aniriziddwa abakulu mu kika ky'Olugave bw'atyo yagenze butereevu n'asisinkana Omutaka Ndukwa abadde amulindiridde Mu kwogera kwe Katikkiro Charles Peter Mayiga asaasidde Omutaka Ndukwa olw'obukosefu kyokka n'amutendereza olw'omulimu gwe yakola mu nteekateeka y'okuzzaawo Obwakabaka tetusobola butamwebaza olw'emirimu egyo gy'akoze okuzzaawo Obwakabaka okutumbula olulimi Oluganda n'okuba omu ku bantu abadde beebuuzibwako ensonga ababadde bazimanyi kale n'olwekyo wano okujjawo ekintu kitandibe ubunyisiza nnyo ekyamazima nze nabadde nzija kumulabako Kamalabyo onera ategeezezza nti Omutaka Grace Ndukwa y'omu ku bantu ab'enjawulo abamusomesa Obwakabaka bwa Buganda kye ki n'asaba bazzukulu be okumwebuuzangako ku nsonga z'Obwakabaka kubanga Omutaka ono y'omu ku bantu abanjigiriza ebya Buganda One. Era abamu balowooza nti mumanyi nnyo Oluganda Two. Ngezaako ne nagira kuwona omukulu omaddamula yebazza bonna abajjanjaba n'okubeererawo Omutaka Ndukwa mu mbeera eno gy'asinga okubeetaagiramu abali okumpi n'omutaka edda mukyalo ono nammwe mwenna mumanyi nti Oweekitiibwa Yonzi Kyazze agira n'ayitako wano n'abalala mwenna Sika maze kuba nyinza okunyiga n'epita mu simu ne mugwa ko mudiro wali ne mutuga butuzi. Nyinza okuyita mu simu ne mugwa mbulago ne mutugira wali awo. Mutu ono ne do Buganda mu mayinje mwava mutu esibiyeko buli kimu kyononye mwe mugwa. Nze kasita nakula bango okola ekikolwa kino. Kanso kengende wano kasita nakula bango okola ekikolwa kino. Kino lindako.
kasita nakula wangu okole ekikolwa kino namanya nti tetuyina we tugenda kudda. Vidiriruda waye mpema dakika emu kasita namula wanga akulu ekikolwa kino. Ya Mkasa, Mkasa anje gombola saba wa nukoto ebudu ni muzukuru wa Michael Kwabazi ni muzukuru wa Baka Wonga ni muzukuru wa Chewalianga ni muzukuru wa Maiga ni muzukuru wa Namgera Kafieto ni bari mbudu nedila mutima ni muyanja wali wa mutima mzemfu vila Kabaka ingeteze nevi nyanja vyalia mange wangabi muzukuru wa Nsamba uwanda mwoda nzizoku lamburo mwimo guno wetu waka kole la emi yake kuminesa tukubiana mkuminesa henga imitufu gili miaka kumi wale tuwata andika kunyumbe mzi wazara mpanga na wera kukumalilizo mwimo guno wamuna haba antuka waka beyangu asa era bwe nali wano mwaka ogwayita nasuubiza okudda kulambula nga omwaka gwakatandika kyendiko kyentuuseeko era mbakakasa nti ennyumba eno tunaatera okugijjako engalo. Mu Luganda olw'ekiyita mu luggya teri muntu agenda kumalalo gatali gewaabwe n'atandika okulimako wadde okwogererako ebigambo byonna eri aba abawummula nga babagambye nti ye Obuganda yabuyigira ku jajjaffe Ndugwa n'Oluganda yayogira ku Ndugwa. Watu yagenda mu masiro ga bassekabaka abawummuzi gwe Kasubi n'ayimirira ne yeesimba Bwantoogo n'alanyiza mu masiro eranga alanyiza ddala n'obubone obulaga okulanya ng'okulanya kuno olanyiza mu maaso ga mukamaawo ebikonde bino ebibiri nga byetunuliganye ku mukono ogulya n'ogutalya sebo wasanja kawu Charles Peter Mayiga omusajja omunyarwanda tebabiranyiza ku bw'omulizo gw'abassekabaka babiranyiza mu maaso ga Kabaka ali ku Namulondo eyakwasa Ddamula kati bwe kirabika ali oweereza mizimu mikadde ekyo kyonna kikulaga bulazi nti n'abakusomesa baakutomeza obubonero buno bubiri ng'olanya obanga weewera tobwewerera bassekabaka abaawummula obuwera mu maaso ga mukamawo Kabaka ali ku Namulondo ne kati wakozesa obubonero obubiri obw'omukono ogulya n'ogutalya n'otandika okuwera kiraga Kabaka weddemu. Abaana asasula ezange ez'okujja Abanyarwanda mu Buganda n'okubalaga we bali muzangu yeeko nga sinnava mu nsi muno. Ebisigadde tujja genda mujja tegeera ensi bw'etambula. Nabagamba ekiwolo kikwasa ngalo bugubugu si muliro. Lwaki Buganda bagidibaze baani abagimu gitegedde bulungi nnyo. Ebirala bijja kujja eyo. Kanzireyo mu akayivu yange eno gye mujja otegerera ebirala mpola mpola. Gye mujja otegerera mu akayivu yange eno mpola mpola gye mujja otegeera. Wotwogerera essaawa zino omwami ono y'omu ali mu nteekateeka egamba nti ekiba kibe oba ekijja kijje gitava mu Mmengo kubanga buli muntu yenna agezezzaako okutuukibwako nga yeebuuzibwako omwami ono afuna butya bw'afuna amawulire okutiisatiisa abasajja Abaganda abadde basigaddewo nga bwe nabategeeza wiiki ewedde nti jajjaffe omukulu w'ekika ky'Embogo Kayiraga Ajuule ali mu kutiisibwatiisibwa n'okunoonyezebwa ng'omukulu ono akikola n'abala abataka abanoonyezebwa era nga bayiganyizibwa Mayiga ng'asuubira nti abasajja bano
bebali mokuwa kabaka magezi olokuba nti yabasingo bonji bali ababrokinga ngati basobola kufuna access ku ye kati ali mokuwa tulugunya era ne bategeza nti abantu bonna abadde balina obusobozo okubera bakatikirwa boganda basingo bonji batisibwa kisibwa abamu ne batuka noku lusula mwaka wa mwami ono nakati wotwogera ali mu nteekateeka etiisa tiisa nokukola buli kimu ekisoboka kubanga emirimu egyamu egimu teginnagguka gamba ng'okuwaayo olubiri ewali yoseriti baabulwa gattako akayanja gattako obuterekero bw'abassekabaka wali mu masire kasubi tannabiwaayo n'amataka g'embuga agasinga obungi kati kweko papa kwali mu essaawa zino naye Mayiga nkugamba ekigambo kimu wandize Rwanda ng'obudde obudde Rwanda butuuse kubanga Buganda si bwajjajjaawo nyongera okutegeeza nti fe abaazaalibwa mu Buganda era nga tuli Baganda abataliko wadde nti tubuuzibwako Obuganda mwoyo Obuganda bulombolombo na nnono watu tebatusomesa busomese tuzaalibwa nabo gwe abaakusomesa ne bakusomesa n'Oluganda tulaba muttu nga weeye amanda mu z'abakadde ebisigadde obungi ojja bisanga nga si byangu mu nteekateeka namutayika omwami ono gy'alina ayagala kulaba ng'enteekateeka yeri enkadde giba gibatambulirako omanyi enkola y'abaana abanyarwanda balinga buno obumese buno obumese busite bole buva e Japan bugira mu firiji kakulya kakufuuyirira kakulya kakufuuyirira olime okutegeera nti kali mu kulya wetwogerera essaawa zino ekikkoowe kino kye mulaba n'akasiriikirira akaliwo kalwanya eminya akasiriikiriro kano n'ekikkoowe kiriwo kirwanya eminya ky'ova olaba nze sisirisa mu lunyago lwange waakujja kwonoona waakujja kuexposinga musajja ono mu ntuula ze batuulamu ne mukama wo Yoseeri munyarwanda munne bagamba nti muzzukulu wa Gayira gajuule Kyagulanyi Ssentamu atuule magere n'ekamwokya ssaako n'ekavule ne mukama we Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri bayimiridde mu nteekateeka zaabwe ez'Abanyarwanda ez'okufuga eggwanga na bukimba kitwale enteekateeka zaabwe ez'okubatta zikyagenda mu maaso y'ensonga lwaki olaba ti ennaku zino yeeyisanga eggala essajja takyava ku mikolo tava mu mawulire nga bw'akola enteekateeka ze era nga twogerera omwami ono mu meeting ziyalimu bwe yategeeza Abaganda enkwezenge Abaganda enkwezenge nabo abayita Baganda mannya oba Baganda mannya abali mu diaspora oba mu nsi z'amagulumeeru n'abategeezaako nti tulina ebituziyiza bibiri okuli gwayita nno mumpulirize bulungi nno okuli nno gwayita Ronald tamuyita na Ssaabasajja Kabaka oba mukama wange nno gwayita Ronald ne Kyagulanyi nti bayimiriza enteeka zaabwe zonna naye balina okuba nga bavuddewo era gwasinga ennyo okwagala aveewo ye muzzukulu wa Gayira gajuule Robert Kyagulanyi Ssentamu nga n'omwezi ogw'omukaaga omwaka ogujja tegunnatuuka bino byonna byemwalayo byabaddewo omwami ono abinamu omukono era agenda akuba amasimu mu nkwezengeze ezimu ezirina amannya abayita Baganda mannya ng'abategeeza nti ku kizigo ensolo kweri bagende mu maaso okukola enkwezengeze abo naye ffe tetulina buzibu ekiwolo kikwasa ngalo era nekugamba nti g'amazzi watu gakulukita gye gaali gakulukutudde naye munagamba nti mwagala kujja abantu abo babiri mumala bya mbulago olw'ensonga atejja kuvaayo abazibu ennyo nga tebaagala kumanya n'okusinga ne mwagala okutta wattu wasaanya kale Charles Peter Mayiga bwe bakuwaana okudduka ne toyita wammwe oba toyitawo opangisa kyoyagaliza muka kitawulo kitta nnyoko nsibambye edibya mutere nandikugambye nti Obuganda engeri gye baakusomesa obusomese n'Oluganda nga bwe tukutegedde wandibadde otambula bulungi nnyo nga Maguja esanyukidde mukama bwetenga omukira n'okwata obuntu buno ova mu Bulange Mmengo nodde wamwe ng'obudde bukyale kubanga yakwawula esiridde bwe twogerera Abaganda bakutegedde Obuganda obutunze naye jjukira ettaka lya Buganda terisituka teritambula bamagulumeeru baali ereegamu era baalemwa njagala okukujjukiza obuvumu Ssekabaka Muteesa bwe yalimu okulya endagaano ng'ensi y'abajjajja ye bagitwala tolowooza nti Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri gyatudde essaawa zino otakulaba akulaba wabula alina ekigambo kimu kyakoza kiri ekigambo kimu kiri kirabo kiti akugamba nti buli kimu kiyina obudde yinyongombo yejaga buli kimu kiyina ki buli kimu kiyina obudde era wattu n'akugamba nti mumuleke buli kimu akikole bw'ana akoowa n'atugamba olw'ensonga ye kati mwenna bamanyi bulungi nnyo talina kuba mwanjulira kubanga mwenna bamanyi
Walioba dekao, noko le fujo mbufumbobo. Na henga nakabu tuza kusiri ikiride. Ngada bucho ya gara chonachi kuwa ngabu ucha gara. Boboli muu akatola, otuka leo kubamotima nubuza, owangi nakabu tuzi. Nkoza mikoro vile binji, na yee. Chichi, ngato chuka, tonye gato ina chokora. Kati abasajja abasinga bebuuza na yate ebuuza na agenda maso nokukola ebikolobero. Watu nakabo tuzatuuka ekiseera n'agamba twawule entamu. Era ogenda okulanga nakabo tuzakutte akatandaala akake akatadde mu kisenge ky'abaana ab'obuwala nga gyabuyiwa. Olwo ng'otegeera nti yakwawula esiridde. Eye mbera ya tuka oda. Lwa kubanti monange mwabaka bano mulemerako. Mulinga masanda ga fene. Tega ukana na kambe. Na mimuwa na angalo. Erote na mafuta gejako. Kati ye mbera jimutu tademu na ye njara kugamba. Muganda wange. Ye nkuita muganda ye nkuita anja. Njara kutegeze chigambo chimu. Linda chigwe watu wafumeta ambobo. Nechita jitavako senge njiri chifuka wanchindo. Mubiyo nabiyo ya gara. Wandi badole kulinangu hude mchari. Ama njigodi na nechitibwa. Chirimu ya feseyo. Sosigwe nga uwe. Oruna kuruonove maingao. Lujute gira nti watu walito ina chorina. Mwakama uye nanyi ni ulichimu. Nchidamu. Oruna kuruonofumu tuke maa. Kuruonofumu tuka muofisa. Uwangu uvude munga nabujisimu fungize. Lujute gira nti ina chori. Ato wole mungyo kukula zencho ino kufe wantu hawa wabolo nolima kupa sabite wede mungkwa wikocho ea tonya na jiku nyonyula evikula evikula edwa kuboganda nuku wakalo kusanya wu saba sanya kama kama mwenda mutemi woku ni ntula zotula mwukoli nte kutuzo kusale ntoto zonoku musanya wu zezimuze ntoto musebe neke njini ono mukama hawa ze ya tula mwune mukama hawa eobote nomo genzi idi amin dada nebasa loo kulumboru wili inakuzo mwenza abili mutano umwezo wokutano kumrenda kaga mwukaka. Empeo nekuwa vikocho bwetu ya toko moka. Na ye chewera vide. Chewera vide. Chewera vide. Buri ya kole chikoro vero. Na katiwari ya manyeo. Nena uwe mkaponi lokekam. Aka kujide. Mugufuo. Nika kuolekeza. Urobo taiga. Erole medeo. Uchakole kwezo musanyao. Oja chifu wango uchiza munda. Oja chifu wango ukulachi. Ngo uchiza munda. Amanya geye motevi atemu kabulichimu. Amanya geye ani. Ye motevi atemu kabulichimu. Otambu de kubaganga. Noko la vijecheta agiso kugange entebeyo. Ne munnango obugango obutuuka ekiseera ne bugangulukuka era kati oli mu bbanga. Obugango obutuuka ne bugangulukuka kati oli mu bbanga. Buli fujjo lye mukoze mugenda disasulira. Kubanga akalina abiri watu otega kalaba. Anna akanaakulya akameevu munnange kajja kesesanga gwe. Naye ekirungi munnange linda buzibe teyatuuka. Echilala, mbuganda tuinevi nitu vingi nyo, bietuwe nyumelizamu, bieviliwa, ekisoke la dana, tuwe manu, ila tuwe tegera. Bako simbange chitoke chana chitembe mbuganda, tebichi alabi kilabi ya guamu, butu na uogenda ukuita, uogenda kubanga. Abako lota kumbiroto, neba loto lorua eviroto biyavi. Watu wabikula biyokula, jibiyali mbirote yu. Atenzi mbigamba abantu. Na yu ude mugenda kutuka. Ngato cha asura. Juki na bikolo beno gobi kolo luarilo. Bija kuburu kila mbana wabazukuruo. Bali ye uunya. Chichi. Chuba telekila. Ni chuba lekila kumeza. Kale mufufunze. Njagande okusaba mbutongole. Program imbuli mbulangi mengo. Njikumi wano. Tuja kuatagana. Ndoza no problem bling mwana mwenjala jiku mwana mwenemu politics, jeno politics na ye. Kusani kina kuzo mwezi kumu, sija kusobola kujja mu problem blange mengo, njala baga ambira o, inadi vanso rain song anti. Enda kuzo mwezi kumu bulimu waka, mbanzi jukila
amagenda ganna kabutuzi eyamutuza ku nsi kuno mbasi sobola kujja kukola ku lunaku olwo ekyo kibadde kalombolombo na nnono mbulamu bwange bonna nti nga buli mu December sibako kintu kyenkola mbeera wakanga mpumudde so ku Sunday temunsuubira nga lumuti nja kujja tisijja kubeera kubanga nja kuba mpumudde nga ndowooza n'okwekubaganya birowoozo nga nkungubagira maama wange myaka kati gigenze ngawumudde so sirukola yensonga kimbage tu kusande ja sija kubira mbulange mbulange mengo nja kubazukira mu nako sirikula nobo ya galoja kale program ya mbulange mengo njikomeza au katika tugene mu jino politics tutaandike kale abyebyo ebyakati kilo Charles Peter Mayiga ebitu sewo no mbera ja tukola mu ebintu nabantu bafindi bagenda mu itategereke ka itagatta tetumanyi kitofu kichali na muzanyo gwazanya waje kugenda kubwera nayenga tweberiremu tutase ensi yaffe bigambo sibyangu.